truth remains. The power ahead of you is so greater. Omusumba abalokole asumba ekkanisa ya Agape Christian Center esangibwa Makerere Kivulu, Bishop Patrick Musoke asimye empeereza ya Believe TV nga kw'otadde n'amawulire gaayo agataliiko kyekubiira. Kalina okwongera okwebaza management ya Believe Television olw'empeereza yaayo ennungi n'amawulire agataliiko kyekubiira. Era nnyongera okukubiriza abalabi mwenna obutava ku mukutu ogwa Believe TV olw'empeereza yaayo ey'omutindo era ey'omulembe. Musoke agamba nti TV eno agirabidde ebbanga ddene n'alaba nga empeereza yaayo nnungi ddala. Badde ndaba Believe TV eno okumala ebbanga ddene, ekifaananyi kyayo kirungi n'amawulire gaayo engeri gye bagakuŋŋaanya ng'amasengeke bulungi. Niyo okutandika omwaka guno nga ndaba stations ez'enjawulo ez'amawulire naye ng'ate amawulire aga Believe TV gabadde gankwatirako ddala. Wano Musumba Patrick Musoke w'asinzidde mu Lujjudde lw'abagoberezi be n'asiima munnamawulire waayo akatulira Nelson okubeera munnamawulire w'omwezi oluvannyuma lw'okusakanga amawulire agatalinaku kyekubiira era aweereddwa ebirabo eby'enjawulo mubadde ne Bayibuli. And want to thank you very much. And to declare you to be the best journalist of the month. For promoting Christian matters and conference. For that matter, we give you the best exposure study back. In a press conference, umabadeba namawulire okuva mu media houses ezisukanga 12. Niyame ne bannaffe bonna bwe balabye mu mpereza ne mu nfulumya y'amawulire twalabye nga akatuulira owa Believe TV yabanyweddemu akendo mu kufulumya amawulire agali ku mutindo ate awatali bayasi yonna naye ng'agirayo ddala ensonga ez'omulamwa enkulu ezikwata ku ggwanga n'abawuliriza n'abantu bonna. Erinnya nze senior reporter akatukulira Nelson nebaza Bishop Musoke olw'ebitabo bino byampadde okunebaza nti reportinga stories za church obulungi. Nsuubira nti bino ebitabo bwenaba mbisomye bijja kunyamba bulungi okulaba nga nkyusa obulamu bwange n'okudda ku ddaala eddako. Okwogera bino Bishop Musoke abadde ku kkanisa ye bw'abadde asabisa abagoberezi be era ng'abagumizza obutaggwanga mu mangu ssubi newankubadde ng'embeera gye bayitamu eyinza okubeera embi. Toggwamu maanyi mu mbeera eyo yennyininnyini Katonda w'afuukira ekyokuddamu mu mbeera efaananako bw'etyo. Abantu abamu batuka ku bibu beebuuza ebintu bingi mu bulamu bwabwe bwe balemererwa okufuna ekyokuddamu ne babivaako ne balemererwa okukitegeera nti Katonda afuuka ekyokuddamu mu mbeera yo. Wabula abamu ku bantu ababadde bazze okusaba Believe TV beesobodde okwogerako nabo batunyonyedde bwe bati ku bye bayize mu kusaba kuno. Ngize olunaku olwaleero nti gye wazaalibwa ne gy'obeera does not determine amagenda go. Nsobi kye nzizeemu nti wa Katonda wo toli nsobi oli muteeketeeke wa Katonda wa Katonda alina pulaani yo yaddu engeri gye wajjamu ya njawulo ne Katonda alina pulaani yo. Natondebwa nga bwa Katonda ate ndi ntegeka ya Katonda. Eggulire lino likusakiddwa Katubulira Nelson Kremito 10.